olwaleero lukedde nga lunaku lwa ssanyu olw'omubaka waffe Okeera ne tusanga tractor nga yatandise dda okukola nga bwe yatusuubiza. Mu bino tusanyuse nnyo kuba kubadde kuliko ebikande ku kkubo ng'abatemu basobola okwekwekamu, emisango ne giyitirira egy'okutta abantu. Ogwo ekyo ekizibu kiweddewo olwaleero. Awantu wano wali wazibu nnyo ebinya, abantu bababbira amapiki wano. Oluguudo luno lubadde lubi nnyo nga lulimu ebinnya bingi, naddala abantu abasuubuzi abadde baliyitamu nga bayisibwa bubi nnyo. Twebaza nnyo mubaka Dr. Kagabo Twaha byatukoledde kubanga wano wabaddewo ekibira, kino ekibira kyali kikulu nga tutyo okuyitawo ku makya jjukira tuba tukeera nga tugenda ku ssomero nga wano wonna waazika muline ekkoona nga tutyokeera nnyo okuyitawo. Ekkubo lino libadde kwegamba ebinnya bino ebibaddemu nga bw'oliyitamu toyinza kutambula bulungi, naddala ng'enkuba etonnya wabadde waba wazibu nnyo. Siima nnyo omubaka waffe bwe twakalonda okulaba ng'asitukiddemu n'amaanyi, okulaba ng'atandise okutulaga enkulaakulana ku kyalo kyaffe. Naye ng'omubaka omulonde era eyasuubiza abantu kibadde kinkakatako okutandika okuddaabiriza oluguudo luno kubanga oluguudo luno luli bize nnyo, lwe lumu ku nguudo ezigatta Laakayi ne Kyotera ng'oyitidde emabega eno toyitidde Masaka. So abasuubuzi bangi ab'emmwanyi, ab'ebirime bakozesa oluguudo luno olubadde lufuuse ekizibu.